Amanya, Zerubega Loziasi, Managing Director, Blam Group of Companies, Saweno Tulikulamu Mixed Farm Products. Ngankolanga Managing Director, Farmweno Tujidukanya, ne Famile Yange, wamuna abakugu, muliba Professor, ba Doctor, abakugu mu kutabula emmere, wamuna abasawo, ate ne bannaffe bano, abalabira ebisolo ebyo. Andibaddenga bakazoleba abantu abo bonna balina obukugu obw'enjawulo buli omu mu kiti kye era ekinviirako okubanga nze bampewulako emirimu egisinga obungi kubanga twegabanyamu bwetutuuka ku byendiisa omusawo omukugu mu kutabula emmere n'akola ogugwe tukamuka okujjanjaba Professor ne badokita ne bakola ebyabwe ate okutuuka mu kuteeka mu nkola ne bakama bafe abo bakazoleba nabo ne bakola birungi ebyabwe ekyanjagazisa okusaba kwa byonna ndi mulimi mu butonde bwange tata wange yali wa agriculture ngatwala district number omugenzi Roziyo Ddungu so twakula twagazisa okulima ate bwe twagenda nga tukula ne tulaba nti okulima n'okulunda bintu bikulu nnyo kubanga buli kimu kyetaaga kinnaakyo mu nnimiro mubaamu ebirime ebisobo byebirya ate obusa n'omusulo ne bugimusa ebirime kale mu buli ngeri yonna bw'oba olima era olina okwagala okulunda Embizzi Dr. Ssenyunja, Dr. Afukufamu wano, yeyazinjagazisa. Wana musinkana ng'atambudde ensi nnyingi, ng'akozeeko n'abazungu, n'ambuulira engeri, nimubuuza ebintu bingi nnyo. So n'andaga nti osobola okulunda embizzi, ate nange bwe natambulako mu nsi endala, nange ne nnyongera okulabira ddala nti, kisoboka. So ne tukoppa amagezi, ne tugattako obukugu bwa Dr. bwe yali alina, ne tuleeta naffe ne tutandika okukola ffaamu eno. Etufuukidde ensonga saawe. Ng'onatandika okulunda embizzi zino, waliwo ebintu by'oba olina okusooka okulowoozaako, okugeza interest yo nga gw'omuntu. Interest eyamba ki? Lwaki oyagala okulunda embizzi era ogisuubiramu ki mu maaso? Okiraba nti mu ngeri ki nti bw'obeera nnunze kakati kangezi nnunze no breed njagala mu kino nnunze no breed njagala mu kino lwaki fe ababulamu twasalawo okulunda embizzi zino lwa nsonga twalina ebirooto bibiri mu ngeri ki nga twagala okusaasaanya omusaayi omulungi mu ggwanga abalunzi bagufune ate era nga twagala n'okusala abantu babeere nga bafune ki ennyama kakati eyo interest eyo gy'oba olina yeekuyamba okuselekitinga buliidi ennungi ey'okulunda ku ki ku faamu ekyokubiri nga bannange babadde bajja babagamba kinyuma nnyo n'oba n'amazzi kuba ensolo eyo erya kitono naye amazzi n'ennyama ki mangi kitegeeza ki bw'oba tolina amazzi ku faamu embizzi zisobola okutandika okutonduka ne zifa nga si bulwadde wabula bbula ly'amazzi ku ki bbula ly'amazzi ku faamu nga tonnaba kulowooza kintu kyonna kugula mbizzi olina okusooka n'oteekateeka emmere n'omala n'oteekateeka amazzi ku faamu n'ozimba n'ennyumba embizzi weenaabeera okuzimba ennyumba si kuzimba golofa nga zino ngaffe zetwazimba nti embizzi mwe zirina okubeera wabula n'oteekerateekera embizzi woonaakakasa nti ejja kubeerawo nga nnyonjo ng'enywa amazzi amayonjo ate ng'eri emmere ennyonjo kati oluvannyuma n'olyoka ojja n'ogula embizzi wabula n'otasooka kugula mbizzi ate n'olyoka ogenda n'otandika okuzimba ekiyumba oba n'otegeka amazzi kati awo bw'otandika n'embizzi okoowa mangu kuba kufuukira ekizibu so bw'oteekateeka biri n'obimala n'olyoka ojja okugula embizzi olunaku lumu osobola okujja wano n'ogula embizzi so ate okuteekateeka ebiyumba n'amazzi kitwala obudde bungi ku nsonga y'ebiyumba ebiyumba bino omanyi bya bika bibiri era kye tuyita overview styles n'ebayo ne paddock styles nti ebyo ebiyumba byonna birina emigaso zaki gyanjawulo nga bwe mwalabye overview styles mulimu embizzi 10 plus zonna zonna ziri wamu nti okwata enkazi katugeze za amezi esatu zonna n'oziteeka waki wamu n'ozimba feed trough ne ziba nga ziriira omwo ne water ki ne water trough kakati challenge bwegenda okusinga okugira omulunzi kati yeebuuza ozifiidinga otya buli emu neekola ki n'erya tulina kye tuyita farmers animals love obwagazi bwaki bw'ensolo nti ne oba oli mukozi obeera oyagala ensolo nga naye bw'okola ki bw'oweeyagala mu ngeri ki nti kasita omanya nti mulimu embizzi 10 olunaku zirya kilo mmeka 2 naye nga ku makya buli emu erina kulya etya emu kitegeeza ogenda kugyayo kilo 10 ku ddi ku makya
soko iwe mwatanu mu feed trough zije zikole ki zirie bezimala bweneria neria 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 zimu zijagenda ku mazzi oyiwewo atana mati amalala bana basigadde baje bakole ki bariye atamu overvista izozo mulimu ozimba mu isolation chamber ndesobola kubanga ya meze 3 nenga yetaga ko treatment oba nga yonto notono jitwale mu isolation chamber osoko jirabirire bere boosted then ojizeyo muchi mundala kakati nzira ku paddock testize zo paddock testize zino betuba tuzizimba ndoza muziraba ndizina mu separate entities kwegambo ojizimba nga nembize yekire bisatu esobola okukola ki okutambulira mu nebange wulire dembe munda nti eyo tujizimba at spacing of 3 by 2.5 chi meters nti 3 meters ebera length 2.5 ebera chi width nti mwache chiyumba moteka feed trough ne water trough lwa kuba kubula mondo za mula bitukozesa nipo system lwa nsonga chi nti bulikadde ewe mbize ya amazza machi amayonjo kuba si kirunje mbize esobolo gaza nyira mu bogitera mu water trough ne gaza nyira mu ne gafukamu ensobira ne zijja ne zigabika kamaji ate no gisubira okunywa satenga nagambye mbize nyo amazzi manje okusinga chi emmere kakati bobero ine chifo kwebe byumba byenjogedde osobola okuteeka ko sunbathing room. Sunbathing room keko ka area kota sereka. Ako kakuuma obuyonjo nnyo mu nsolo zino. Manya abalunzi abasinga bagamba embizi nsolo nkyafu. Nenze mu nsolo zennaakalaba embizi yesinga obuyonjo. Mu ngeri ki? Nti bwepama teyebaka mu buki? Mu busa. Era bw'ogisanga nga yebasembusa kitegeeza nnyini yo atagikoze eki? Yatajifuddeko kwegamba ni style construction bebe bike bibiri byoyinza okukola ki okuzimba mu abantu abasinga floors zibasumbuwa nnyo kuba floor naye ku keeping hygiene yachi yekiyumba kakati fevulamu mixed farm tukozesa slates gegachi gana mainja amanene nebo bogasibisa ogasiba in a slanting what format kwegamba omusulo namazige mukusiza gasobola tambula obuki obulungi ediyo omulalanga ye you are just concrete enkokoto nakuba wekipande ndi ku floors ndi bwamala okuba ekipande era nakyaki kuba in a slanting format for easy draining so ate eriyo n'abalunzi abamu abakozesa IMO endiglass microorganisms nga akozesa sawdust n'ateekamu ne microbes nga microbes ezo ze ziri obuki obusa oke ze ziri n'omusulo remains animal remains nga zezikola ki zezizi digestinga kati kitegeeza ki kinyuma nnyo nonono ekintu ekiwangazi nga kiri ki chip nga bobeera okikoze oba okikoze oba omaze that's why ife ku bulamu engeri gye kiri nti we operate at a large scale tuyina embizi nyingi twasawo tusibisa eki slates kuba embizi tejja difukula bobeera walisiba buki bulungi IMO kiyinza okubaamuko expensive muko mu ngeri ki nti ojja kuba oyina okugulayo ku microbes n'obukuta buli kadde okukola ki okukyusa. Saati ono yasiba amayinja, asiba mulundi gumu n'akola ki n'amala. Omanyi mu kulunda kuno mulunzi anoonya nnyo where costs of production are very low. Nti nga ky'oteekamu kitono kikuki ky'ogenda okukola ki okugyamu. Yeye engeri gy'oyinza okufuna mu venture. Kuba kakati ku ngeri eyo, every few weeks oyina okuteekamu microbes empya you have to turn. Oba okiraba, kyekyo kye njogerako nti oyinza okwagala omukozi agenda okukola ki okukyusa nga okwagala okugula. Sente zobeera otaddemu saate bw'osibisa slates oba n'okola concrete nga munyevu bulungi ekintu kiba kiki kiwangazi nti bw'ogirabirira obulungi embizi ku myezi mukaaga bw'eba nkazi eyina okujja ku musalo omulundi ogw'okumeka ogw'okubiri embizi zimanyi okujja ku misalo waneno myezi etaano awo nkusaba togiwaaki nume lwa nsonga follow-ups munda zikyali nto kuba nga bwe bwenyinza okugamba nti embizi ezaffe zizaala okuva ku baana 8 paka obwana 2 mu mmeka mu 4 kwegamba bwona ogiwa ennume ng'ekyali nti eyinza okuzaalira obwana 3 n'ogamba ate omusawo wa bulamu faamu yakola ki yannimba kitegeeza ki ogwo omusalo guleka guyite ogirinde ng'ewezeza emyezi gyayo emeka 6 kati nga bwe mulaba ezo myezi 7 nti ku myezi 6 bw'ojja ku musalo gitwala eri ki ennume ate kaakati bw'ogitwala eri ennume manya abalunzi abamu tebamanyi ya olukwata embizi y'enkazi n'agitwala awali ennume kyakola ki ennume bw'egirinnyira omulundi gumu ng'agikwata agizaayo ewaka oba bw'agitwala mu kiyumba ky'ennume oligirinnyira omulundi gumu ng'agitwala agiteera ewaka kitegeeza embizi y'ogenda kugirimitinga okuzaala abaana abangi
lwaki amaji agamu gajja kusigala tegali fertilized kyenyuma nyembizi yo bobo kizudde nti eri ku musalo n'ogitwala awali ennume girekere ennume ssaawa abiri mu nnya kwegamba ennume girinnyira emirundi n'emiki n'emirundi buli ennume lw'ebeera erinnyidde emirundi n'emirundi kitegeeza etaddemu spam zennamu ezisobola okufertilizinga gali amaji agali ready kyekivaamu mbizi kuzaala baana baki bangi naye bw'ogitwala omulundi oguma ate n'ogijjayo kitegeeza ajja kuzaalira obwana buna oba obwana butaano naye nga gwe kennyini gwe yakola ki gwe yalimitinga okuzaala obwana obungi kiva ku lulyo n'oluzaala nalwo lumatalinga kubanga ezaala olusooka kizibu okuzaala abaana 20 eyinza okutandika n'ekkumi neegenda ngaeyongerako ate era omulunzi ow'eri ewala kyandibadde amanya ate bw'esala gambe yali ezadde ku 20 nedda ku 10 eyo wandibadde ogijjawo kubanga omubiri gukaddi era muliko zirizegene tuba tukimanyi nti embizi eno ejja kutandika n'ekkumi egende ku 12 egende ku 15 egende ku 20 ddala olwalagi white ero lukikola nnyo olulyo luno lulungi lugejja bulungi abazaala abaana bangi ate ng'emirundi egisinga obungi baba balamu bulungi tebabaako defects gamba kitera okuba waliwo ebika ebimu bibeera ne defect nga okuzaalibwa ne ania okuzaalibwa nga amaaso oluusi eriiso ebimufu bwebitu ebifaana bwebitu ne tuba n'olulyo olulala randless nalwo lulungi nnyo ewanvuyira ddala wano buwanvu nnyo ate eteekako bulungi nnyo n'ennyama tulina n'olulyo olulala lwetuyita New Hampshire eyo cross era yakolebwa mu kibuga ky'abamerika eyo gye bayita New Hampshire nelinnya kweri abo ffeze ndize tulina wano era mu kumanya okwange ndeze esinga okukola obulungi kubanga tukolerera bugito gyokoma okufuna kiro eziwerako kitegeeza n'amagoba nagokwegata kinyuma nnyo omukozi oba gwennyini mbizi n'obeerawo ng'embizi ezaala ekyo kiyamba ki nti bobeera wa keeping records ate n'obeerawo ng'embizi ezaala wabeerawo kati kikuyambako okulowalinga mortality rate nti obubizi obufa nga babuzaala nga bwe nkugambye embizi ezaala obwana 24 ate mu kuzaala kwayo ebeera efiiringa obulumi ng'omuntu bwakola ki bwabuwulira nti mu kuzaala esobola okusindika obwana 3 neyeekyusa n'esindika obula neyeekyusa kati obumu munda bukola ki bukoowa yeyo advantage nga w'oli nti wabeerawo by'oba olina okusooka okupreparinga okugeza amazzi agabuguma okugeza tawulu buno obutawulu obutono n'obeera nako okugeza iodine tincture ebeera nga disinfectant ne kamakansi nti obikozesa otya embizi bw'esindika akana ne kavaayo tawulu eyo ginnyike mazzi ogikamule okayise ku nnyindo zaako bw'omala okayisa ku nnyindo zaako kakwate bulungi pima inci ezisatu osaleko ki ambuliko kode eyo akaliira okasale bw'omala okukasala bumanyi okubulidinga kakwateko bwoti kaleme bulidinga otonyezeewo ki iodine tincture gyeziri equipments esatu ze nagambye ebyetaaga ebisatu then bw'otonyezaako kiyamba ki nti obuwuka bwonna obwandibadde ku fulo weezaalidde oba obuva mu musaayi tebusobola kuyingira munda mu ki mu kabizzi ekyo kimu ekirala kakwate bulungi okatwala awali ebbeere lya maama nga bwe nkugambye nti zizaala zekyusakyusa ebbeere lisobola okuba nga lyabunyedde omusaayi kakati gwe bw'obeera w'oli kozesa kano katawulo osimula amabeere gaki ag'embizzi lwa nsonga ki buli lwekanaayonka ebintu nga bikyafu kyekigenda ovaamu kagenda kufuna dayoliya nonazi kolibasilosis obulwadde kadduka ne kakole ki kafe kati okakeepinga nga kalamu kasimula amabeere okateekao kakole ki kayonke waliwo embizzi ne zizaala abaana nga bangi nga banafu nga gwalina obayindyusinga ekazadde omutima gukuba naye tekasobola kukola ki kusituka kakwate okasimule ku nnyindo kakwate okafuuwemu emirundi esatu ng'okozesa omumwago kakwate akabizzi ako osooka okawuube wansi emirundi emeka esatu you swim it for 3 times bw'omala kasikulashinge ku mugongo ku back omugongo kakole ki okayiseeko engalo ng'akatakula then ne mu kifuba okakole ki okatakule omale okateeke wansi lwekobadde oyita akafu muganda wange ojja kulaba ate nga kazeemu kakoze ki kasituse nti ekyo kyonna kyonna okukikola tosobola kukikola nga toliwo ng'embizzi ekola ki ezaala ekirala omukozi ono gw'okozesa ku faamu kinyuma nnyo naaba ngaomutendese ekimala
lwansonga either asobola okuditamininga enkulakulana ya farm oba okugwa kwaki kwa farm. Yensonga lwaki omukozi gwotadde ku farm kinyuma n'osooka naawe omuwa obuyigirizi nga alina obusobozi obumanya nti essaawa bwezita embizi egenda kulya nti eno embizi leero teyeyagadde bulungi ndwadde tuteekwa okugifunira omuki omusawo kwegamba ebintu ebimu birina kutambulira in line. Mu bimpimpi njagala tugambe bwe nti ekikulu kijja emirundi gy'oliisa ekikulu kyekiki ekiri mu mmere gy'owaki embizi kiki njagala okugyayo nti ekikulu protein mwali carbohydrates buli kalungo konna ng'akali mu bulamu best mix mwekali ekyo ojja kukifuna ne bw'onooba oliisa gumu naye nga basically bwe ziba ento olw'olubuto okuba nti lutono saagala nnyo okubatwala mu physiology olubuto lw'omwana luba lutono olubuto lw'ekisolo ekito luba lutono n'olwekyo wandibadde oliisa ku makya n'olweggulo buno obuto oba buvudde ku mabeere nga lubadde tebufuna mmere wandibadde omakinga sure nti emmere ebeerawo buli kiseera kubanga obuzibu bwe tubeera n'ebiso tekijja kukubuulira nti enjala ennuma naye buli lwolaba emmere ng'eweddewo nga buto bweyongerawo ate pima bw'omanya nti embizi zino obukulu bwe zirimu zeetaaga gulamuzi 2-2 kati nga zino ziri mu kota kilogulamu zolabawa buli emu etewa okufuna kota kilogulamu era kunjobola nti zina ziri ku saizi y'emu wandibadde otunuulira ebintu bino nga bina ekisooka emmere ezimba omubiri oyinza okugiyita protein noonoonya emmere endala gye tuyita carbohydrates emmere yeereeta amaanyi n'oleeta emmere yeri mu bika kya vitamin z omugenderamu aminozi ebirungo ebirala amino acids naye ngaebyo byonna byonna ate abantu bafu abamanyi microbiology nabo si be bangi kati wandibadde okukwatagana ne nutrist akolagana n'ebyendya bw'oba nga tusobodde kukozesa akalungo kafu ketugamba naye ffe tumanyi mu kiseera kino kika kyasingayo kuba ku mutindo gwa waggulu kati bw'obimala n'otandika okumanya nti opima ffe nga bw'olaba embizi zaffe wano tuzipima buli wiiki twatukako wano ne mu kiro oluna amini gulamuzi 8 nga zeeyongerako buli lunaku naye ne bw'onooba ggwe mu ngeri yo gy'oba okolamu entonotono gy'oba oyiyayiyamu ne bw'onooba ofuna gulamuzi 5 kiba kikukolera kubanga kati mu avirage n'ekitufuna okuva mu bakozesa akalungo kaffe kitegeeza nti embizi myezi 6 eba eri mu kiro 10 abo batokola embizi singeberi gwako tujiwe emmere ebayita gestation feed eyamba kulaba ng'embizi yaffe abaana baayo mu lubuto bakule bulungi kyekitusooka kulowoozako ekyokubiri nayo maama waayo etafuna ebizibu emaze kuzaala oba eri kuzaala tuteekamu ebirungo by'okulaba gusinga ezzaala bwetu ewonerawo n'etandikirawo kuyonsa n'abaana baayo ne bakulirawo enezadde yeetaaga mata mangi kubanga buli bwana bwetaaga mata naye amata ago gasanidde kubeera mu protein mungi ogw'okuziyamba zikule tuziwe emmere egibayita lactation feed iyo ya mbizi ezimaze kuzaala baki tugiwa emmere bwetyo eza kugiyamba kuleeta masereka mangi amata mangi nnyo amata mangi agamala obwana bwaffe bukule kakati eddemu nabwo ewune mangu elowooze ensajja mangu kakati ekyo nikituyamba ng'embizi zaffe esobola kuzaalama esobola kufuna omuwako mangu kubanga yalidde bulungi neba obwana bwayo bulungi kakati erirwedde kubeera kufuna omusajja omwezi gumwa okutuuka ku myezi 2 buno butandise kukola ennyama kakati nitubuteekamu emmere egibayita starter ebeeramu ebirungo bingi nnyo ebikola ennyama ebikola omubiri ebiraba ng'omusajja eguli mulungi tuba tutandaba kwagala masava tuba tutandaba kwagala kubugwa masava ebyo bituza kubifuna oluvanyuma naye erina omubiri eriheresi erina obulamu bulungi awo nituteekamu emmere eyibayita starter naye starter enu eza kubeera ejuddemu emmere endala eyibayita base mix kubanga base mix enu minerals twetaaga kulaba gobunu bwana magumba gaazo malamu bulungi tugenze kakati mu myezi 2 kutuuka ku myezi 4 ezo mbizi twetaaga guzigeje zitandike zibeere muno mubiri mulungi kakati awo tuziwe emmere eri mixed kulaba ngu eyo bagiyita fatena tulabe ngu eyo mmere yaffe zigeja zibeera n'obulamu zibeera n'omubiri
zibeera ozino kweyagala then bulamu best mix tujiteka memala ne tufuna ne mere yaffe ereyitwa mixings kusinzira ebeyi eriwo kakati emyezi nga muka etanu ena kitundu kutuka kwetanu zitandise abasajja zitandise kakati kubensajja ntufu nitumalangu mwezi gumwawo ezitwagala kutandika kulowooza okutunda kubanga ziba zaakuzedda ndowooza kwa muntu yenna oyagala kugagawala yingire ekibiina ekyabatunda embizi naye lowooza ku mmere otanaba kugenda wala sooka otandikire ku bulamu mixed feed ogulewo katono olabe ofunamu kubanga abantu bangi beebuuza kinu kiki bulamu yefunirawa efuna kubanga erina ekyesande kukola mu biseera ebituufu okusobola okumaintaininga faamu ku mutindo guno ogwaffe ogwa bulamu olina okutunuulira ekiyitibwa obuyonjo eyo nnamba emu nnamba bbiri olina okutunuulira by'oliisa ekyokusatu olina okukuuma records ebiwandiiko kubanga waliwo endwadde ezimu nga zisobola okuva kuba nti tolina biwandiiko bituufu ate bwera bw'otobe na biwandiiko tosobola kumanya oba okola amagoba oba tokola magoba ennyingo eddako olina okuba nti weerinda obulwadde ebintu nga biosafety ebintu ng'okugema kubanga principles z'abannaffe abakola emirimu gino okugituusa wano wetugituusizza aba dipendinga ku ssuula ssatu ononsonyiwa okudda mu luzungu control eliminate eradicate oluvannyuma n'oyokotunuulira akatale omusawo yandibadde akubeera ku lusegere n'akulambulako bulino kubanga ebintu bingi byetusobola okulaba nti kino ekirwadde kivudde ku ndiisa ekitegeeza n'olongoosa ki ndiisa kino ekirwadde bw'otokigema tojja kusiyitawo n'olwekyo n'ogema mu budde obwo naye ng'ekyogamba nti omusawo omwewala ekyo tekisoboka era kyojja kugenda mu maaso omusawo alina kubeera ku lusegere ate naawe byakola omuwulirite oleme kutunuulira kimu magoba kyovulaba nti ennyingo zino ettaano ze nkulambikidde luli ze zitufudde ab'omulembe n'okumanyika wonna kubanga kati abantu bava e Sudan abantu bava e Kenya abantu bava Rwanda ne bajja wano mu bulamu obulwadde obusinga okutawaanya abalungi wano bulwadde bwa misujja swine fever naye ng'ate n'emisujja egyo migirimu ebika naye swine fever yasinga okukanga abantu naye ffe tetumanyiiko mu busawo nti swine fever osobola okumukontrolingira eyo n'owulira muwulire neeyo ng'owulira muwulire kubanga kiri kijjanga kikungo kakati emitendera gy'oyiseemu egimu ogirabyeko kambaddiremu abatulaba kubanga kati bw'otuuse wali bakukoledde kye bayita biosafety n'olinnya mu ddagala bw'oyingidde oyambadde kakati ekyo neebeera siteepu esooka eyokubiri tetutera nnyo kwagala bantu kujja kumala gakyalira bintu byaffe era oluusi gw'oyinza n'okujja wano n'osanga tuga nti tutaddewo eriya karantiini eyaffe ne tuwekolera eyaffe kubanga tuba tumaze okuwulira fanirwa ntulina karantiini yatuvugira egyo egimu ku gyo ekirala kikulu nnyo okulaba nti kubanga ntera nnyo okukozesa ekigambo kya olubuto oluba nga lusumulukuse omuntu nga addukana edda abantu baalowoozanga nti buli addukana aba alwadde siriimu kalina ekirwadde kino oluusi abantu bajja ne batuga nti ekirwadde ki kino kyaze kyekiri kyennyini naye ate ogenda okulaba nga kirwadde kirala waliwo n'ebirwadde ebirala ebyefaanaganye naye kyekiri kyeggambye nti bw'obanga oyagala obuwanguzi mu mulimu guno weekwata abasawo abamanyi kye bakola kubanga nga b'omanyi ebiri mu ggwanga lyaffe si bantu bangi nti beesimba oba bamanyi kye bakola ebino by'owulira nti oli bamukutte ateekako omuntu eccupa ya soda ng'aguyita musaayi mulikozi tuba tumanyi nti embizi eno egenda kuzaala lunaku gundi kubanga embizi okuva olunaku lwewase emala emyezi esatu wiiki ssatu n'ennaku ssatu kati tuba tumanyi nti ejja kuzaala olunaku gundi era oluzaala obwami obwo tubupima ne tumanya kano kalina kiro emu ne gulamuzi bwe ziti kano kalina gulamuzi abaana baffe ne tubayigiriza kubanga amabeere gali ge galimu ebirungo byonna ebisobola okuyisa embizi eyo naye ekizibu ky'embizi ntitebeera na mabeere kumala bbanga ddene era okubeera nago okumala omwezi eyo tugikuuma nga kalira kubanga tumanyi nti ejja kutukolera emirimu emirala mingi
akati omwanyi tumuyigiriza buno obunafunafu bumpezeza gramu 9 n'ebirala agiteeka kunywa nto zino ez'omu maaso kubanga zisinga okubeera muki era kyovulaba nti abaana baffe abasinga bali 20 bulungi nnyo waliwo n'abatandisa emizaabe gy'okujja abantu babatumbeko akati akaana ako oluvannyuma lw'ennaku 10 microflora ziba zimaze okukula mu lubuto obuwuka buli obukola ku mmere eyo biki kati ogenda okulaba nga nawo katandika bwe bateekawo emmere nga nawo kasigga okulya nga buli wiiki tuddamu nga tupima bwe tulabaako akatayongerako tetwagala kitegeeza nti awo waliwo ekikyamu awo we tutandikira twongeramu ki twongeramu toni mikisi twongeramu ki twongeramu vitamini kyekiri kyegani kyobulaba nti chaizi kumpi yonna yonna olaba tolabamu nti ate eno nkulu obakiki naye nga byonna byonna tukwataganyiza essuula ya obuyonjo endiisa n'okuba nti tulina ebiwandiiko byabyo byonna aye tulina n'abakozi abatendekeddwa obulungi. Obuzibu ffe bwe twasanzeeko mu kulunda embizzi obuzibu bwe tusanga mu kulunda embizzi mulimu endwadde eziteebeereka okugeza nga swine fever obulwadde obwo bweba bulumbi omulimi oba omulunzi talina magezi gonna eryo ddibu ddene nnyo nnyo mu ggwanga lyaffe eryetaaga okulaba nti abagenyi abajja ku faamu tebalina kuliraana mbizzi okugyako nga bayise mu mitendera gyonna gye balina okuyitamu okusomozebwa kw'amaanyi nnyo okutuuka nnyo mu ggwanga wano okusomozebwa okwokubiri nti abatunda ennyama bw'oba tolina katale bafuba nnyo okulaba nti nno tebabalirira be bagulako kugamba ababbukya tebabalirira bafaama nga bamugulako wabula ye aba ayagala bwazi kutwala nsolo eyo kumpi aba ayagala gitwalira bwereere kati okusomozebwa ne kujja olw'okuba nga tewali kwegatta kumala netiwaka n'ebeera ng'etegeerekeka naye ffe ng'abaabulamu ffe kyetwakisalira amagezi tosobola kutuuka mu faamu yaffe eno nga toyise mu mitendera gy'olina kutuukamu okulaba ensolo zaffe ekyokubiri tosobola kutufootoola ndowooza abakozi ku faamu ekisingira ddala okulemesa okuba managing oba okubakolera bye balina obakolera tebabafuula mikwano gyabwe ekyokubiri osanga dayirekita nga ye agenze asomye amala okusoma ye n'afuuka omukugu naye nga bakola nabo bonna tekuliiko mukugu kati niwabanga ye dayirekita endaba gyalabamu ebintu n'omwana ali ku gulawundi byanjawulo naye ffe kyetukola tuddira badokita era oba olaba dokita Ssenyunja yuli ali mu kulya mmere naye alya ku mmere y'abaana gye bali mu kulyako kati olaba nti bali close kati omwana oyo tajja kugaana kubuuza dokita nti kino nkikole ntya kati abaana bano bonna abali wano bonna ne bafuuka abakugu kati emboozi tuba mu yakuteesa okulaba bwe tugenda mu maaso so si tubeera mu yakukaayana ti ate lwaki embizzi ogiwadde amazzi ag'ekitaba g'oyodde wali akimanyi bunnyo omwana nti gali amazzi makyafu n'amanya nti alina ojjiwa amazzi ga taapu akatale k'embizzi mu uganda kali okusookera ddala kali mu bali wano mu uganda abantu embizzi ze balina okulya tebazirya kubanga tebazifuna ekyokubiri mu uganda ng'oyagala okakasa nti akatale weekali kugamba olwaleero nti oyagala kugula embizzi 10 olunaku lumu kukwata essimu otandika okukuba amasimu obuuze bannaye nina wano akatale ndeetaagayo embizzi 10 olwaleero wano mu uganda ojja zinoonyaawo zibule kujjawo ngozi wano ku bulamu faamu kitegeeza akatale weekali nnyo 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 kubanga embizzi teziriiwo azirina embizzi 10 olunaku lumu ayogere tuzimuguleko olwaleero gujja kufuukira mulimu kati ekintu ekitaliiwo ate obuuze otya akatale kaakyo ekyokubiri abantu baba n'embizzi ng'alina embizzi tataddeewo mbeera agule embizzi aba mu ginoonya n'agiina ng'ali mu kunoonya katale so wetaagawo engeri gye tukwataganamu ng'abalimi netufuna ttiimu oba gurupu oba association ne tusobola okumanya nti wano wabeerawo embizzi ez'olulyo wano waliwo embizzi ez'ennyama kubanga kati abazigula bali mu kkubo bazinoonya ate n'abaziina bali mu kunoonya bazigula kati agwa ku munne n'amufootoola ekiviirako ffenna ffenna okubanga tekuliiko musanyufu naye ffe nga wano ku bulamu ffe akatale tukalina kubanga ffe vision group etuyambye nnyo okubuulira abantu nti tulina embizzi ate naffe tuyambye nnyo vision group abantu baguza embizzi ez'olulyo kubanga ffe tewali muntu ayinza kuvaayo nkakasa n'agamba nti ku bulamu nagulayo embizzi
n'etavaamu kye yali agisuubiramu. Ekyo tugezaako kikuuma nga tukuuma omutindo n'olulyo olulungi. Embizzi weyawukanira ku bisolo ebirala, ekigifuula ey'amagoba, nti embizzi bw'oba ogiriisizza, kusookera ddala bw'oba ogiriisizza mu ndiisa, ku myezi mukaaga, bw'eba nkazi neeba ng'esobola okugenda ku nnume, bw'eba ya nnyama neeba ng'esobola okugenda mu katale. Mu mbale nnyangu akabizzi akatako emyezi ebiri osobola okukafuna ku 200,000, n'okaliisa okumala emyezi ena ne kagenda ku nnume. Kati bw'eba nga nkazi kati ng'eyo embizzi eyo enkazi ya myezi 7 olidde kati eyina eggwako. Kati wenagenda okumalako omwaka okuweza emyaka 12, emyezi 12 ng'ezadde, tuzisuubira okuzaala abaana wakati w'12 n'20. Kale ne bwekola average abaana 15, buli mwana n'ogutunda 200,000 oba 3 million. Kati ate ng'embizzi yeesigaddewo, n'olw'ensonga eyo kugamba amagoba g'embizzi galabikawo, ate w'oyagalira ogitunda akatale kabaawo. Ne bwe ngamba kati zino zonna nti wayira omuveeyo mu katale, abazaagala ozitwala weebali. Okusookera ddala kali mu bali. Wano mu Uganda abantu embizzi ze balina okulya tebazirya kubanga tebazifuna. Ekyokubiri mu Uganda ng'oyagala okukakasa nti akatale weekali, kugamba olwaleero nti oyagala kugula embizzi 10 olunaku lumu, kukwata essimu otandika okukuba amasimu obuuze bannaye, nina wano akatale neetaagayo embizzi 10 olwaleero. Wano mu Uganda ojja zinoonyaawo zibule kujja ngozi wano ku bulamu ffaamu. Kitegeeza akatale weekali nnyo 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 kubanga embizzi tiziriiwo. Azina embizzi 10 olunaku lumu ayogere tuzimuguleko olwaleero. Ky'oba wategekedde obulungi likubo ly'ofunamu. Bw'oba ng'otunda ya kusala naye ng'ogenda kugenda bugenzi onoonye muntu nti jangu eno ninayo ku mbizzi, ajja kujja kufootoologa n'okufunamu. Bw'oba otunda breed naye nga tibamanyi nti olina breed ennungi, oba nga booguza breed ennungi bulijjo booguza ebyana tibafunamu kye basuubira, era nabo bajja gaana okujja obbikugulako. Kakati nze atunda breed ebyana mbitegeka, ky'obulaba abaguzi ne bayayaanira ebyana byaffe. Kakati bw'ogamba nti kutunda nnyama, bw'oba otesitesa akatale era nga ffe bulatwakategeka, era ennyama nayo obuusi ogitunda n'obiyitako. Kati ebyo byonna byonna mu katale nga bw'omanyi nti omuntu asobola okutunda embizzi emu 200,000, ono omulala n'agitunda 500,000, naye ng'embizzi yonna yeeyo mbizzi. Naye ki ekigirimu? Ebirungo biri okumanya nti kubanga breed ennungi, embizzi breed ennungi eryana kitono nnyo okusinga breed embi. Naye ate weekanga nga breed embi egula layisi ng'ate breed ennungi egula bbeeyi. So abantu baffe balina okumanya breed ennungi omugaso gwayo n'engeri gye basobola okugirabiriramu awo ewali amagoba. Tetulunda large white yekka, tulunda Kambra ne tulunda large white, ate tulinawo ne mixed blood. Tulina ebika bisatu. Kakati ebyo ebika baabinoonyerezaako nti bw'oba tebibeera na masavu, sickness y'ekigodo eba ntono. Kubanga osobola okusala embizzi ng'erina kilo 10 naye ng'amasavu gali kilo 6, kati n'osigaza ennyama kilo 4. So wano ate osala amasavu embizzi nga ziri kilo 9, amasavu nga gali kilo 10. So amagoba awo wegaba era ogabulirawo nnyo. N'osanga omulimi ng'embizzi adagibalamu kilo 10 ne bagisala 10 nekiwera, naye ne bamugamba tutwala kaana n'akola loosi. Kubanga ffe embizzi tuzeesalira ate ne tuzitwala mu cold room entinda wali ku top notch, ne tujeyokera omukyomo era ne tujitwala mu yuli ne tukolamu bacon ne sausage. So ffe ku katale ate n'abalunzi baffe olw'okubanga betwaguzaako ku byana bazigira bannaabo okujja nabo bagule ebyana. So ffe sifina challenge mu katale.